Manya abayimbi bayisa nnyo baana bawale gali. Abayimbi abasajja. Okyogera kwoki? No, tebayisa muntu atayagala. Kuba tosibuli akakomenya musajja yali alebenze mukazi. Babakwata? Babakwata. Badde sikimanyi, badde sibawulirangak. Nenze kimanyi tebayisa gali muntu atayagala. Bayise gali muntu ayagala, oyagala bakuyisemu eggaali nga bagikuyisamu. Waliwo abawala abali excited oba awenyeza kiyita nga walaba omuyimbi omusajja alaba nga bulamu bwe bweru. Kakyova babayisaamu eggaali oba gaba maalo. Naye nabo basusizza nnyo bwezi okusobola okutambuza empale zaabwe wano wawano waliwo. Tebasibirako wamu nti wawano. Okitegeera? Olw'okuba nti balina erinnya ne baagala bakozesa erinnya eryo. Bebaka ku buli muwala kozi nga ogambe mwana agenda kubeera excited nalabeera excited ndabye gundi naawe omulabye obeera excited ajje muwe naawe omuwe n'oli amuwe bagundi musibeeka empaleza muwansi kyasobagambye kitegeera abavubuka bati abayimbi tubalina mu industry banoonya bashuga mami bagajja bashuga mami nga gwe omwana omuwala yeekolera naye gwe oli musajja buvunaanyizibwa bwokukola kulabirira mukazi naye tosazaawo gwe bakulabirire okimanyi wali avuka ebalabirira nga yagenze ne mami watuka mu bbaala mami waba agenda mu toyi yamuwerekera mami waba amaze ofuka anza nomuyakwata obubaaga yakwata obubaaga abavubuka we batyo oyinza bawa magezi ki by the way banage bakole kuba obeerera omusajja ng'okwata ensawo ya mami n'omuwerekera n'omusimulira engatto no lwa kasente akatinya te naye k'osobola okukola oza ne wabawa sente nyingi towulira sente zebasaba mitwalo kumi anyway mukwano ne gy'oyitira bakusongamu nnwe bayinza okulema okutuukirira naye buli lwoyita awo bagamala bannooye kimpemempeme okitegeeraiswaza actually owakhadi abavubuka just bakole nnyo.